Oza mulaba kati ntuuse wano. Eh, manyi nze nabagamba nti buli kimu nja kukibalaga kati wano guno gwe bayita omusingi. Omusingi guno omusingi ogwa bulooka. Bulooka ziba n'omusingi. Omusingi ogwa bulooka tuba tutegeeza bulooka nga mpangire ddala. Bwe bazikuba ne bazaanika kifo we baanika bulooka tukiyita embuga. Kati bwe zikala bazipanga ku musingi guno gwe bayita omusingi. Kati zino ziri ku musingi, ndowooza muziraba. Musingi muwanvu guno mugulaba, ogwo gwonna musingi. Kati waliwo omusingi ate we tugamba nti ogw'ennyumba bwe baba bazimba nga bagisitula, ogwo nagwo guba musingi. Ogwo nagwo guba musingi. Aha, omusingi ogwo ogw'ennyumba gulina okuba nga mugumu. Kyova olaba nti bagamba nti omwana amuteekeddeteekedde omusingi, omusingi guli ggulugulu, amuweeredde, amuguliddeyo oba akataka, agamba nti omusingi ogwo omusingi guli ggulugulu, amuteekeddeteekedde omusingi omulungi. Kale ogwo nagwo musingi, naye nga baagujja ku musingi ogw'ennyumba. Aha, kati tugenda kuvaako wano ate tubatwaleko wali tulabe. Kano akatooke mukamanyi kano ako, ogwo musakala, omutoko ogwo musakala. Muganda wange Isaac nkutumidde, Bright ali awo, ali awo mu USA, UK, US, US. Isaac Bright nkutumidde, ogoberera nnyo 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 nnyo, gw'omu ku bagoberezi abasinga wano. Naguno musakala, ettooke nalyo lya musakala. Kati ettooke, ekitooke bwe kitandika okuzitoowererwa enkota, tukiteekako enkondo. Enkondo gwe guno omuti oguwanirira, ndowooza olaba ogwo gwe muti oguwanirira enkondo yiiyo. Ndi mu nnimiro eno, mulaba nyambadde zino mageetisi, gambuutusi, nyambadde gambuutusi kubanga ndi mu nnimiro. Njagala okubalaga zino tuziyita ndu. Aha, zino tuzisigudde wano, twagala tuzisimba awantu. Musajja oli Muzeeyi Kayizzi yazisigudde wano, ayagala alina wagenda okuzisera. Ziizo ziizo ezo zonna zonna ndu. Aha, batwolekere wano mbatwale. Ogwo omuddo ogwo mugulaba, ogwo gwe bayita enku. Abamu bamuyita kattabuteme. Kuliko n'enjogera egamba nti nno oyo kattabuteme si wakuta nsiriba. Kattabuteme omuntu nga wamputu tumufaananya n'omuddo ogwo. Omuddo ogwo gulina ensiriba, gubeera n'ensiriba, lwakuba kati kano tekasobola kuvaayo wano we kali wagumu. Gubeera n'ensiriba, guno omuddo gubeera n'ensiriba. Ensiriba za kattabuteme gye gino emirandira gibaako n'obubala. Ayiayiayiayi, ensiriba gino emirandira gya kattabuteme tugiyita ensiriba. Kale omuntu nga wamputtu oba nga bamugamba ekintu nga tawulira, bamugamba kutamuze n'agulemerako, bagamba nti nno oyo omwana alinga nga kattabuteme eyalemera ensiriba, yagaana okutta ensiriba, kattabuteme. Kakati nno ndaba wano eno tulinako ebikolo bya muwogo nga biibyo biibyo, ebikolo bya muwogo. Muganda wange Katongole Godfrey Australia nkutumiddeko wo. Waliwo mikwano gyaffe abatugoberera ku TikTok bangi. Waliwo oli omukulu bamuyita Sesimba, ha, ennaku zino abadde abuliridde, abadde abuliridde. Omukulu omu yaŋŋamba mutumireko, naye erinnya lye eryo lyannema okukwata, erinnya lye lyannema okukwata. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro, Nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowolo munyogwavu atalina mazzi talya saavu omwana wa bambeja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi w'oluka luwoomya. Kino kye bayita essanja, lino ssanja, essanja ndowooza mulirabye, essanja lyeryo olulagala bwe lwengera lufuuka ekireka. Ki kino ekireka? Onola ekyo, onola kino kyekireka, ekireka. Naye kati olwaleero omwana omubuuza ekireka nga tasobola kukikunnyonnyola kubanga batakimanyi, ate nga tojja kukimunenyeza kuba tebakimulaga. Ekitali kyogere kiringa nga ki kizimba ku mwoyo, kibanga kizimba, ate ekitali kyogere emmese ekibba, kyotobuulirako munno emmese ekibba, kyotobuulirako munno emmese ekibba. Kati ekireka lwe lulagala olwengedde, olwengera ate lumala ne lufuuka essanja lino. Essanja. Eh, nengera wano. Aha. Emmese zimanyi okuzimbako mu matooke nga bw'olaba. Kati muno muteekwa okubamu emmese. Lino ettooke lirimu emmese aka. Emmese yazimba mu ttooke. Emmese ezimba mu ttooke tugiyita ekikirikisi. Ekikirikisi nno ke kabbiro k'abanaffe ab'enkerebwe. Teweerabira akabbiro k'abanaffe ab'enkerebwe. Emmese ezimba mu kitooke. Ate emmese ebeera mu lusuku tugiyita ekitinti. Aha, kati akatooke nga kano. Olaba wekali wano kayinza okubeera awo nga kalimu emmese. Emmese eyo tugiyita ekikirikisi ate ekitinti emmese y'omu lusuku. Aha, kankomeko wano olwaleero. Mbaagala nnyo. Nze Musisi Bosa Geoffrey. Musisi Bosa Geoffrey Nabusiro Nkonge ya Muvule Sengule 2022. Awangale.